kakati no bano laavu yatandise okuddamu obuto agenda okudda nga baleseewo ebbaluwa nnene omukwano Victor nga mugandi mune Victor nkubuulire kimanyi bulungi obadde nga mugamba nti omukwano gwo obadde ogulina ng'ogumpa omuntu gw'omutima gwe gusinga okwaga naye nkizudde nti mu mutima gwo wansi mu ntobo waliwo oyo gw'oyagala ennyo kwegamba mu lububi mubaamu ebika oyinza okulya emmembe n'ogiyita olububi Olivia nali simumanyi kati nga munnange naye ate nagwa mu kunona kyamazima baali kwegamba najjanga ekyokusaaga mu bulamu bwo nange nali manyi nti muzannyo okusooka naye omutima ne gujja guwagamira n'entandika okwagala ebyaddala wabula Olivia bwaku ekituufu mu mukwano guno era mbadde nkwagala era nga nkwenyumirizaamu naye ate kyendabye gwe ne Olivia ate waliwo omukwano ogwa nnamaddala mubeere basanyufu nsazeewo nze ke ŋŋende mbaviire munnange embaga ngisazizaamu era mbasaba mweyagale n'omuntu njagala olabe ebyembaga yabisazaamu n'asala bagende ng'anyiiziira bano kabalekera essanyu nkeni munnange siina gano abeera kumpi awo kansobole nange okuleka nembaako wenzira wenyinza obutabalabira naye kambaagaliza okweyagala era saagadde ndabike okuba ndi nkusibula mu bukambwe kubanga kino kye bayita okurespektinga emitima gy'abantu oba ofiringi z'abantu kiba kya bulyaza amaanya omukwano gwa Moses gwe yalina ogwo eri Oliver ne baguwaamu Layira ono kyamuzitowako nze Layira nassaako omukono emmanga awo Layira agenze naye omanyi oyinza olira essanyu munda naye wadde kungulu olina okulaga akatuubagiro naye nga munda agenze kale nno mwana muwala yakwata ekkubo nalabika okuba nga akita era bakwata ekkubo ne bajja ewa taata yawadde Layira ssente agende mu Amerika kubanga yampaye amaanyi okulowooza nti abalabe baffe ne bwe tunaabadduka tutya era ku kino kyonna ekiriwo taata yafunamu ekirowoozo n'ategeera titudduse omanyi engeri yokka ennyango y'okuwangula omulabe wo kwe kumufeesinga wajjoba toddukanga fiyayo feesinga fiyayo buli wobeera ng'olina ky'owulira ekikutawaanya mulabe oba kiki kyonna fiya gifeesinge just face your fear Layira bamuwadde akasente ne yeeryawo asookawo abaana bano gaapu embaga esobola okulabika nyeggwa talaba na lwaki omwana we abeera atigo madduka dde nadde eri ensonga eno ngenda kulabika nimbaako engeri gye ngikwasaganyamu okakasa nti baana bange mubeera mirembe mufune n'essanyu eryo eryali lyetaagisa kino kye bayita laawunda about enkulungo amazzi gakulukutire gaali gakulukutidde era nono naye kwegamba yeebaza nnyo tewaliwo kye bagenda maaso namunenyeza kyonna kye yakola yataasa obulamu bwa Moses n'embeera eno tetuganye obulumi bubaddewo naye yali ayagala labika okuba nga naye ataasa famire ye abadde bange mukulu mu poliisi ate nga mukwano gwange yagamba nti nina abamu ku balwadde b'enzijanzijanjaba mulimu omukulu mu poliisi musajja w'amaanyi kati nange ensonga eno ngenda gikwasa mukwano gwange wa poliisi oyo kyembadde ntya omwana oli Jovani okudda okuntuga afazadi poliisi emukuba engwala muwawaabire kuno si kuwawaabira naye tukole olugambo era oluvannyuma ogenda okwetegereza poliisi yabatundi n'engwala n'emisinde nga batuuse baatuuka butereevu mu maka aga Jovani
Eka itawu jangu pita hapo ne bamulyawo mateeka gakola amateeka gakola bonna babatwala bannyonnyole lwaki kibadde kiri bwe kityo akawingu kakaabonera kwira kyaliwe batutte kale no wano nakikulaga maama ali kachayi ali ku mawulire ekindaazi okulira okonkona asikali eneliya konkona kwe kutuma asikali bakulu mukiki mama Olivia ni Eric tubadde tunoonya mama Olivia lakini tumwagala mukatini sasa baguriu mateka mekuze lakini umeona polisi mateka mekuze umeona je balikonya nyabo nawe je osibyotya yego mama gwe mama Eric ne Olivia yenze chichi waliwo buzibu ba police nyabo tuvuda ku police headquarter lakini bade bakwagala tedi bya statement bagamba ko mutuze bantu katugende kati eno arrest warrant echi tugende ate nagenda mumanyi nnyo iko kati tumala na mwegamu kumanyira manyira mu mutima mulungi kino twagala kutwala ng'engwala tezikabye gende yangu lakini bayitawa njijayo labe sirina okero yamugamba kujireyo labe twali najja akasambi ngaddala wali mu lukolo kutama kabafala yedita omwana yewuunya nnyo olaba mwatane senga yatana musango songa mukazi yewaluka mukazi ali mulema tani mutabani we wuuyo mama mwakola bubi ekyokutasenga wa Moses yali atambulira mu kagaali tima emputu n'ekintu ekubaawo eyisa bubi bwotyo kintu kutuuka awo maama nnyo naye maama akola ebikola by'okutulugunya maama nali nkwagala ne mwatulugunya nnyo bannamwe mulimba mutabani we n'amuwaayo era maama ne bamutwala kati nzigulewo gulawo funguwa bagurire bosi batware Gateman tamanyani amusasula naye nga kyo bwekito bwe kikoleddwa tetuyinza kissaawo kagere kyosiga kyokungula kansubire ng'olina kyoyize mu firimu eno wabula nakujjukiza ndi mu firimu tuna gye tuyita characters omuntu yenna gw'oba olabye mu character enkyamu ebiba bya firimu togamba ndi gundi yeeyisa bw'ati kulw'okuba mu firimu amulabye azannyanga bw'ati tubagala nnyo mwenna abatuwagira abankuumire